hadithi yolunaku. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Amma bada wadwa Allah barunja wali yomwena. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tugena maso ne misoma jafe hadithi yolunaku. Ensonga zobu fumbo na maka. Tuogede emabegako hadithi ezidiringanye ku nsonga y'omuntu ali miziza ali muhijjo wa umra okubeera nti nno takkirizibwa kuwoowerayo wadde okuwoowesa era ne tugamba n'okubeera nti nno ayogereza nakyo tekikkirizibwa. Kakati njagala okubeera nti nno nziramu okukkaatiriza ensonga eno ey'okubeera nti abantu bangi naddala mu ggwanga lyaffe erya Uganda oluusi baba tebalina busobozi bugenda na mukyala we, so nga kyandibadde omukyala tatambula nga talina maharamu. Naye nga bafukaha ushafiiya bakkiriza nti omukyala ne bw'ataba na maharamu naye ng'alina rifuka nisawiya swaliha ng'alina gurupu y'abakyala abalongoofu basobola okutambula nabo baba balanga bamaharamu era asobola okubeera nti nno atambula nabo. Kale ekyo yenkola abantu baffe abasinga gye bakolerako, naye abamu bazze boogera nti bakyala baabwe oluusi bava ku mulamwa ne bagenda mu hijja ne bamaliriza nga bakomyo nga bafunye abasajja abalala. Ekyo njagala tukivumirire ffenna ku saidi y'abasajja ne saidi y'abakazi. Omuntu agenda mu hijja amanye nti agenze mu hijja kwenenyeri Allah subhanahu wa ta'ala n'okutuukiriza empaji ey'okutaano mu mpaji z'eddiini ye ey'obusiraamu. Mpozi kyenfundikira nakyo nti waliwo yabuuziza nti wenze wemba siwooye bwemba siogereza ate siwoweseza naye okube okujulira obujulizi nange ne banjira nga bali tebali mizizo ne bangamba nti affe tukwagala jasi nga mujulizi kubanga abajulizi ababiri mpaji mu mpaji za nika. Kakati awo abamanyi bagamba nti okubeera omujulizi ku nika ne bw'obeera nga oli mu mizizo ekyo kyo tekiyina buzibu. Naye bw'obanga ojulira bali mu miziza ababiri ngabo bali mu hirami awo ofuna omusango kubanga obo bayambyeko okubeera nti nno bakola ekikyamu. Naye bw'obeera nga tobayambi nga ojulidde bantu nga bo tebali mu mizizo awo tekiyina buzibu bwonna n'obujulizi buli kiriya. Hadithi ya Uthman bin Affani gye tuddinganye emirundi emingi nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti la yankihu almuhrimu wala yunkih, nti omuntu ali mizizo tawoowesa era tawoowa wala yakhtub era tayogereza. Yayogera ku bintu ebyo bisatu, teyogera ku mujulizi kubanga omulimu gw'omujulizi gwa njawulo kwebyo byetwogedde. Nti era ne Nabbi sallallahu alaihi wasallam okugamba nti la yankihu almuhrimu wala yunkih, nti tawoowa ate era tawoowesa ebyo bimanyiddwa byombi. Tawoowa y'abagenda okuwasa, tawoowesa y'abagenda okubeera nti nno ye mujulizi ye mubeezi agaba. Kakati omujulizi talina waagwa mu ebyo byonna. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala olubeerera atufuula abaddu be abafaayo okuyiga eddiini ate abenyuminkiriza mu ddiini yaffe, ate olubeerera bwe tuwulira nti Katonda yagamba, omubaka we Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba, olubeerera tugambe nti sami'na wa ata'na, n'essanyu ly'ekitalo nti tuwulidde era ne tugonda. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadithi y'olunaku.